Musebye mutyanno abatuuliriza n'abatulaba. Nze muweereza wamwe Mariam Nalujja. Era ng'olwaleero nina ensonga nene ddala era nkikakasa buli Munnayuganda gyetaaga okumanya. Nja balambulira ensonga eno kangiteke mu butundu busatu era nga kano ke kagenda okuba akatundu akasooka. Mulamwa gwaffe guli nti Museveni ateekateeka kukwata Bobi Wine na kumusibako musango gwakulya mu nsi y'Olukwe. Kati ku musasi waffe ow'omunda amawulire ge yatuleetedde tegaliko nfufu wadde n'okubuusabuusa. Era gamaze okukakasa nti President Museveni ategeka kusiba Bobi Wine omusango gw'okulya mu nsi y'Olukwe oba kyewandiise treason. Okusinziira ku musasi waffe, akabinja k'abavubuka kamaze dda okukunganyizibwa ne kaweebwa ne ssente gatako n'ebiragiro okuloopa eri ab'ebyobuyinza nti Kyagulanyi yabawandisizza mu kabinja k'abayekera. Eno gavumenti ejja kugenda wala mu kugezaako okwagala okugyawo Bobi Wine, naye ffe nga Bannayuganda tumanya amazima. Era mbu bano abavubuka baakugamba mbu baabayuwa ebuvanjuba bwa Congo oba DRC ng'era gye bajja okusinziira nga baweereza ebisi olulumba mu Uganda. Kakati munnaye oba wanaani, Bobi Wine ate akyali omuliwo olukwe mu nsi ye, naye nze naawe katugoberere ensonga. Bino byonna bigendereddwa kuleetawo kutya na ntiisa mu bawagizi ba Bobi Wine oba Kyagulanyi. Bwe baagala bamuddukeko nti muntu wa bulabe era ayinza okubaleetera nabo okuyitibwa mu kkooti ssaawa yonna ku misango gino gye bamusibako. Waliwo n'ekigendererwa kya kukola lulumba ku Uganda olw'amaanyi ddala era nga banaakwatibwa oluvannyuma lw'olulumba luno baakugamba mbu bayeekera ba Bobi Wine. Okusinziira ku musasi waffe, Uganda kyetuuseeko bambi. Naye mpuliriza, bano ba agenti bambi bannumira ddala kubanga omulimu guno tebakimanyi nti bajja kufiiramu abamu obulamu bwabwe. Gusobola okulabikako nti gwa ddala era si bipange oba President waffe kyateroga okuyita ekiwaani. Bano abakulu ba CMI baweebwa omulimu guno naye baagaana okugamba abaana bano amazima baba agenti bano be baatadde ku mirimu gyabwe amazima nga bwe bagenda okubifiiramu. Baleme gaana agenda mu maaso na nteekateeka zaabwe. Why? Wobeera ggwe, nze nibwompa miliyoni mmeka ngo ngamba mbu pulaani ze nkuwadde zonna naawe oyinza ozifiiramu nze ngate ngenda mu maaso? So bo baalina bikweka. Okusiba ku Kyagulanyi omusango kiwa Museveni essuubi nti ajja kugwamu maanyi g'okugenda mu maaso n'okumunoonyerezaako n'okulaba gavumenti ebyekola n'okuwakanya ebyava mu kalulu n'okulaga Bannayuganda wadde nga nabo beerabirako n'agaabwe nti obukulembeze bwa Museveni bujjudde okutigomya, okutta, okutuntuza ssaako n'okuwamba Bannayuganda 10 n'10. Akimanyi nti bw'anaamusabako omusango guno gujjamu oba mu kkooti abeere eyo nga yeewozaako era tajja kufuna mu budde bugoberera ebikolobero bya Museveni na kuwakanya ebyava mu kulonda. Naye nkubiriza Bannayuganda ffenna gye tuli nga nkomekereza akatundu kaffe kano akasooka, temuvaawo era mutugoberere mu katundu ak'okubiri, naye tubeere wamu era twebereremu nga Bannayuganda era ffenna tukirabe nti gino emisango bino bijja kubaawo naye bijja kuba bya bulimba era kwagala kusiba Bobi Wine matugambuzi muli isango naye tetujja kikkiriza nga Bannayuganda. Mwebale nnyo tugoberera era mweraba nga muweereza wamwe Zemba Sibudde Mariam Nalujja. Katusinkane mu katundu kafe ak'okubiri.